Enkya leero abakalu batandise okussa emikono mu kitabo ekyateereddwawo nga balaga obuwagizi bwabwe mukuddamu okuyisa etteeka erirwanyisa ebisiyaga. Wezuwedde ssaawa 7 ng'ennamba y'ababaka bataddemu emikono eri 50. Bano oluvannyuma bakuŋŋaanya okulaga obumu ku bbago lino nga kwe batadde n'okutegeeza nga kkooti bwetajja kubalemesa kutuukiriza kigendererwa kyabwe. Abo bonna abagamba nti beetaaga etteeka lino likomewo, ebbago lino likomewo, paalamenti eriteeseeko, basayininga, bakyasayininga. The Bible says multiply and fill the whole earth. The earth is not yet full, therefore we must multiply. Abakera bagamba nti ne bwe wanaabaawo okuteesa ku bbago lino mu buwondo bw'ebibiina byabwe bwakuwagira okuddamu okuliisa. A member of the caucus push it there, we shall pass it from there and back to the plenary. Nolwekyo mu mbeera zonna kyongera okukakasa nti ffenna tutambude nga tuli omu, nga titweyawudde mu bibiina byaffe ebyaki eby'enjawulo, nga tuli ku mulamwa ogw'okukuuma obuwangwa bwaffe. Waliwo n'ababaka abagamba nti bo lino bakyalimanyi nga tteeka kubanga kkooti yayogera ku kyakuliisa ng'ababaka tebawera so si kuliwakanya. The principle still stands. It did not nullify the spirit under which the law was enacted. The issue was about quorum. Ayagala zirwanyisa, ayagala okulwanyisa amaka, engeri gye gatandika ne gye gakolebwa. Oyo aba alwanyisa Katonda yennyini. Bwe bwongeredde ng'ababaka 10 be bakateeka emikono mu kitabo nga n'abalala balabiddwako nga banoonya omubaka Latif Ssebaggala alina ekitabo omuteekebwa emikono. Ababaka baagala ebitundu 3/4 by'ababaka bawagire ebbago lino ngu lwokutaano terunayita oluleetebwe mu paalamenti nga bamanyi ekyokukola. Wabula waliyo abantu abavuddeyo okunenya ababaka ba paalamenti bano nga babuuza wa gye baali ng'etteeka lino liyisibwa mu kusooka ekyaviirako kkooti okuligoba.